Yes, amanya ngabulijjo engineer Peter amne engineer William Mokuva no assembler the construction company your number one construction company in Uganda a licensed company a registered company company elimu mateka wekijja mu nsonga z'okuzimba emirimo gyayo gyonna tukola nga tuli mu mateka offices affe zisangibwa Kajansi off Entebbe Road just kilometers 2 oba tukubire ku namba zaffe gwa twitaze eza ziri kwa screen yo ojja kuba otufuna yes nga sinatandika video ya fe ya lero kampisewe nsonga jentero kuogerako yokuzimba mu kibanja mpola Sembrady Construction Company tulina system obenkola yokuzimba mu kibanja mpola nadala kugwa omuntu wo wansi oba nadala kugwa omuntu atali Uganda oba gwe agamba nti za sente wenzitere katuzo za miezi ebiri nga ziweddewo atenga mbadde nyine kiroto cha kuzimba nti obanze na ve Uganda abantu benyina sibesiga zinavyo sina yo mukwano sina yo wa Uganda naye njagala kuzimba so go so tambula ne Sembrady Construction wechija mu nsonga zo kuzimba ngokwera ngoyita mu system ya fe eyo kuzimba mu kibanja mpala nababulira wekola abantu abuye wekola oso kuja mu inbox nolaba okuzimba mu kibanja mpola ne Sembrady Construction Company bo bachikola batya system yawe eliyetya jitakweza namba ojja kubanga otufuna otherwise nga toyongedde mu video ya fe ya lero era kansoke njogere ku nsonga yetaka antegeza poloti gwe omuntu ayagala ogule ttaka oba poloti nga ebigendererwa bya kukola ki bya kujizimbako makago that is a residential house gwe omuntu agenda ogula poloti obetaka eryo kuzimbako ennyumba eya makago biki biwandye goberedde oba biwandye tunulidde before nga tonagula poloti eyo nga tonagisasula nadala kumwa abantu abapya nga first time yo ogula ettaka nenga ebigendererwa byo yala kuzimba ko nyumba ya makago yala kuzimba ko nyumba ya mama ne tata je bagenda okubera mu bana ijo libera mungu okomyewo bintu kyo byo ino kubanga otunulira wabyo osoko kubanga ogamba katekeyo sente zange oba sijja jigule eyo eyo sijja jigule oba eyo sijja agadde bintu kyo ino kubanga ofokasinga ko so ebintu bino ebisoke bwako ddala wabye nandi sose nga bye bikulu ennyo mwe muli okuba nti ettaka lyo epolyo gy'ogenda okugula eri makubo matuufu eyina empapula zaayo ziri makubo matuufu si ya mpewo agiguza simufere ebintu ng'ebyo nti ploti gyeri mu pepa waka mutuufu ekyapa mwekiri wekiri si kya mpewo era n'okikola kukozesaki nga buli kimu kiri kiriya ekyo kye kintu ebimu by'okola ki bye tugoberera wabyo ino okugoberera gwayagala ogula poti then ekirala omuntu kyayina okonsideringa gavumenti eyo poti ekandigira oba sigigula mosirebera price nti ojja kwesaba poti abantu kibagoza gambe okanjiteekemu sente zange oba eyo kanjigule amala kulaba price nti emukolaki emuyisaawo whereby price eyo oluse tambula ne size te futi 5 ku 10 milioni mukaga ye nti kangule futi 5 kwa 10 ku 10 milioni 10 eyo kanjigule so price with size nti ebintu mu bitunulira nyo obo mtu abayino bitunulira na ye walo ne ebintu ebirala no kati bye mubusa amaaso nadala kumu abantu abapya nga first time ogula proti yo ogula proti nadala ngwe ne bigendwa bya jizimbako ebintu bino mubibusa amaaso infrastructures ojja kwesanga poti weri tewaliwo mazzi tewali masanyalaze teriranye kubo amakubo gali walo kujituukako nga newo binoonyerezaako bikulaga bikyatwala ebbanga okutuuka mu kifo ekyo oba mu poloti eyo yes ya rahisi makubo matuufu naye weri as far as ebigendererwa byoyagala okukolera ku poloti eyo so oyina okubimanya nti oke wano amasomero weegali waliwo baneighbors olaba amazzi weegali masanyaze weegali so
echo obo inoku obitunulira obo inotunulira ensonge fanana bweto ensonge yokubiri poloti yowojiguze obayo poloti bagamba okuguza ngo yagala kujizimba ko nyumba ya kusulamu weli wafananira watya mtegeza ki mucho eri kukasozi obeli mu muntu bazi banji nyo mugula poloti nga mufalwa kuba nti price ya wansi oba nene ninga tofude kukasozi oba mumazi whereby nti techandi badde kibi obeli kasozi obeli kumazi nayo kusinzira ebiroto byo bebigendererwa byagalo jikolerako obe bitu byagalo jikolerako no busobozi bwo nga mugawala yesi ya raisi ninga tojja jisobola jizimba kuba kasozi tuchimanyi bulungi ozimba kasozi kiri expensive era n'okuzimba mazi nakyo kiri expensive kati gw'omuntu wa wansi oba mufuna mpola ojja kwekanga nga Yesu ajiguze ya raisi ninga tojja jisobola kujizimbako kijja kutwaira ebbanga nibiyagala okuteekako so kati olinaotunulira nature y'ekifo ekyo eyo ensonga nayo olina ogyetegereza gw'omupya agenda okugula poti so ekirala ky'olinaotunulirawo kyenandigambye kiringa ekiri mumayina anti poloti eyo yakuleetya kwekijja mu shape tibangi babaguza poti wakuba olidde ya raisi wakuba oluusi eri mu katundu si kabi weri naye nga iyo teina shape yonna ng'eri awo muzigizaga teri mu rectangular teri mu square teri mu circle eri awo tetegerekeka poloti buli webeera nga eri awo bwetyo tetegerekeka teina shape bwagenda ogizimbako ogenda sanga obuzibuzi buki bwagenda osanga okuzimbako ekizimbe ekyo ky'oyagala kiyinza okubeerera ekizibu egenda kutta space poloti etayina shape bw'oba ogizimba ogipulaningirako byoyagala oteekako bigenda kuzibuwalira okwandigenzeko amaduuka ana kugendako abiri etta space olina okuba nga wetegereza ebintu ebyo tomala gateekayo sente zo because poloti ya raisi because weri olina okulaba nti waliwo amasanyalaze waliwo amazzi teri kasozi okusinziira ku nsawo yange njasobola okuzimbako kuba obusozi tubumanyi bwabagagga kuba bo balina ssente asobola okusooka okugradinga alina emmotoka esobola okwambuka kasozi naye ggwe oli muntu wa wansi ate oguze poti eri ku kasozi oguze poti eri mu mazzi nga matiriya agenda osooka jasi matiriya asooka okuba nti basettinga foundation ng'azimba ennyumba nnamba oguze poti teyina shape era kuba kugamba osobola okuzimbako amaduuka osobola okuzimbako residential ne tugenda okuba pulaani nga tebijjaako kati ebintu ebyo bitunuulira nga tonnagamba nti kantekeyo emitwa miliyoni zange 10 kantekeyo miliyoni zange 4 kantekeyo miliyoni zange 5 otherwise mu video yaffe eyo nga emugiraba tuli na projekiti yaffe eno gye twatandika projekiti eno esangibwa Fort Potro gye tuli sa 4BedRoom house nga tuli ku level ya foundation tubadde tumaliriza foundation ng'emulaba mu video tumazo jesirabinga tukasirabinze ngemu kalaba mulimu guba guwedde ku level esooke ya foundation ati level dako tugenda kwa tuteka tusitula walls paka ku hall plate nenga nawabulira omugaso oguli mu kusirabinga ngemu laba kyetukoze te nyumba foundation obanga ojongeddeko obugumu bine bya earthquake kiba kizibu nnyo okulako okuva wansi mu ttaka ali nejja neyingira ne muki ne mu wall kuba ebejja kukoma wali ku kasirabu kuraka ne weba eze so kya mugaso oba kirungi nnyo osirabinga newankubadde kiri somehow costly more than wali wetubeera neosooka ozimba n'okompacting ettaka then noyiwamu enkokoto nga abasinga bakola kino somehow kiri costly but kirungi nnyo wekijja ku bugumu bw'ennyumba so tujja genda tubalaga parts eziddako nga wetugenda tumaliriza ennyumba ya feno era njabbawo quotation mbabulire engeri gye tuspendinzeemu matiriyo gwe tukozesezza okuva etwatandika paka
wetumaliza otherwise ngenda kubamba 10 ano engineer pito kufana ku same blood construction your number construction company mbagala nyo. See you next time. Bye bye. Oh,